kyokka wabula n'abaavu n'addayo n'atwala message eyo nyininyini so sikwogera mu bugezi byabufuzi bwekiseera abantu ba Kampala Central Division bakimanyi bulungi nnyo nti ekizibu kye balina si bigambo bugambo wabula okuteeka ebintu mubikozesa. Agenda yo eri bannakampala wadde ogamba olutalo lwa Uganda lwonna course mugenda tukanga muwangudde muvingidde mu gavumenti nga bwe mutugamba naye Kampala Central ojja kuba olina ogikolera agenda yo pulaani eri ki eri bannakampala? Ekisooka obuvunaanyizibwa obuwandiike obuli fomu obwa member of parliament okukiikirira abantu bulungi okukola amateeka okutunulira budget n'okubeera kalabalaba okulaba nti project za gavumenti ziteekebwa mu nkola okutuula mu committees n'okuba nti no okiika bulungi mu parliament. Ebyo byabulijjo bye bawandiika naye member of parliament alina okuba ng'asingako awo ng'osinziza ku ssente ze babasaba nga banominatinga ng'osinziza kuba nti no olina okubeerawo mu bantu n'okusinzira okuba nti gobeera political head w'ekitundu ekyo kati Kampala Central Division nga bwefaanana. Nze agenda eyange yakugatta ebbanga okuziba ebbanga eryo eriwo wakati w'abaavuye n'abagagga nnyo okuba nti nno tufuba nnyo okulaba ne bwe twala nga tukola amateeka galina enkizo mu kuteekawo okuggala dati okuteekawo middle class tusobole okukendeeza obwavu mu bantu baffe olwo tulyoke tuyingire ku kutereeza ekibuga nga tujjawo emirimu abantu gye beetondeddewo. So ekyo kitegeeza nze nfuba nnyo okulaba nga ndowooza nnyo mu kuteekawo emirimu abantu baffe babe nga balina ebiri gye bakola gye bafunamu ekiguli amagala eddiba okuba nti Ssebaggala yali alese ekintu ky'omuntu okuba nga asobola okugenda n'akazuire waka enkola yali nnungi nnyo kati eyo agenda nnungi nnyo okulaba nti no okukwatagana ne bannabyabufuzi abawukana buli kiseera ne batekonokulatisa mu kibuga olaba wabadde olutalo lunene nnyo wakati wa mmeeya w'ekibuga ne pulezidenti w'eggwanga ebintu ebifaananako bwekyo okendeza political differences ezo ate ebiseera ebisinga zibadde zireetebwa omukulembeze aliwo Pulezidenti Museveni naye nga mu kibuga ayagala nnyo omuntu amuwagira yaba atekenga liidi naye era nja kuddamu nkutegeeze nti n'olutalo tulina abakukyusa bukulembeze bwa ggwanga lyo olusingira ddala obukulu kubanga nze nyinza okubeera mu palamenti byonna nembirowooza naye ng'omukulembeze w'eggwanga tayagala mbiteeka mu nkola kati olutalo lwe tulina olusingira ddala obukulu okunoonya akalo ka pulezidenti making sure nti akaba tukawangula nze relevancy yange mu parliament yandibadde 50% ejja kweyongereko ebere 95%. Omukulembeze gwe tulina mu ggwanga asobola genda kwatukulira nga nominations ziwedde kale mufano webale nnyo mwebale ddala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baita essaawa ezaffe ziri musanvu kitundu tujja tukirinda oli ku ttiimu Kyagulanyi TV tuddamu otutangazeemu ku nsonga ya mwannyinaffe bwe bakutte ne mwannyinaffe muwala waffe muganda waffe ate soomu bali basatu Margaret Namagembe Nyanzi Namuleme Nyanzi ne Elizabeth Namagembe Nyanzi ne Walakira Elisha gye bali ne bakomulede abalala bonna okuli Basadaati n'abaana ba bodaboda ba Mission Riders Mission 2021. Olunaku lw'eggulo babadde very testing era singa omuntu yabadde munafu yabadde ava ku programu zonna kikanga bwe kyetwafunye poliisi yatulumbye nekola bubi nnyo ebintu byeyakoze ebintu nze byentera okuyita ebyekigwagwa kwegamba ekisooka walina okubaawo ekigambo ekigamba poliisi n'omuntu wa bulijjo tobola police station kuliko liaison officer asobola okukwasaganya omuntu wa bulijjo ne poliisi wabaawo embeera balungi amaduuka g'abantu omanyi abantu batondawo omulimu ogwo Bobi Wine aliko enkwaso y'emirimu balungi amaduuka g'abantu omwabadde mekandaze waabwe engoye zonna ne baziyoola poliisi teyavaayo kulangirira oba kutegeeza abantu nti ebintu ebyo babitwaleyo oba balikirawo bitonda enkola ebadde egenda mu maaso nga era abantu bakimanyi nga kkala y'ekibiina ekigenda okukola mu myezi 3 oba 4 okuva kati naye poliisi yalumbye nejja ekola ebintu
nekwata abantu newamba ebintu byabwe. Ffe poliisi ebintu ebimu byekola kubanga twaloopa juzaawo ku poliisi omusango nga sipapa zinakuba amasasi Katonda atteera liizo oyo Katonda bamukuba amasasi. Poliisi teyafaayo n'okutuusa olunaku lwaleero twewuunya nti ku bwambalo poliisi yavuddeyo n'ejja abawanvu n'abampi nekola ebikola bye yakoze. Tugamba poliisi fe twandise ogirabanga oba nkiyita kiyinduza nkiyita oba kikalapwa kiringa bonolaba ekisolo n'okidduka naye nga si kyekirina value nnyo naye okidduka olwokuba olina okutaasa obulamu naye kiba kitegeeza nti tekikusinza magezi. Ffe okuba nitwewala poliisi n'okudduka nekulwawo ne batatukwata kusigaza kitiibwa kyaffe nakusigala nga tukyaweereza abantu nakuba tebeera bukiseera mu makomera nga tukaaba. Otherwise senga poliisi yandibadde ya buvunaanyizibwa twandibadde nga tugiwa ekitiibwa netujja ne twogera nabo naye si bantu bosobola okwogera nabo ne bawuliriza ne boyogera ekintu kyonna balinda ddoboozi kuba Pulezidenti Museveni n'abantu be. Kati poliisi okuba nti tekyalina nkizo mu bantu kiba kibi nnyo. So bwe gutyo bwe bwabadde ne bajja ne bakwata abantu baffe bakwatiddwa ne bawala wange ne mutabani wange ngezezaako kukera ku poliisi mulabe waŋŋaanye nemaliriza nenzija wano. Ekitegeeza tobalabyeko nawe? Sibalabyeko era sinabbalabako wabula ne bannange bonna bannaffe bonna babatta mu makomera ag'enjawulo okusaasira gye bali era oluva wano kama nga tuyisiza mu kino tugenda tunoonye gye bali tulabe nga tubataasa. Message eri bannayuganda oluvannyuma lw'embeera eyabaddewo ejjo ogumbala gubenguwulira gunsika eriyo ogumbala gunsika eriyo sebo webale ajayitira wano Mr. Speaker gwe wena eyakegata ku tiimu Kyagulanyi TV Joel Ssenyonyi n'agambye leero yawerekeddwako omugole ekimiwula weekiri ekimiwula weekiri bwali agamba yes I do yali tamanyi ono politician uli mu tiyagasi kiboko yesu makomera yesu omaliriza bana nedowoozi ndiwulira ne mu kaseko ndiwo ejja kuvaayo bulungi bw'otabi wajja kutulisanga bulungi ngenda kukigenda mu Yes. No. Yes, sharinga video eno, share the live video. Bamukwatidde wano ate. Sebo, grabate mkono. Sebo. Okay. Ilo yazikuwadde yazirina. Just 1 second. Sorry. My apologies. What's that? Probably they've arrested some of our people. So, okay, where you to go now? Wow.
Nani omulala? Baba tutewa. Kale katumalize wano. Neli omanyi coach Neli. Manji wa. Please bear with me for just one more phone call. No, it's okay. I'm sure you know if you go with the NBS language. Kali sio. Alrasta. Baba tutewa. Kali katumalize tu. Japo. Kati go ina ekisomo totaje. Kati Neli omulaba wali sekka. Okay, kati yaje mu gundi. Okay, nebo kuna yao. Mabega yao. Kale kati. Okay, my apologies. Kwa wandisa kwede chechi dako kati. All right. So ke muluganda? Hey. Abantu baluulira nnyo. Oluzungu nalwerabira benayigira mu ghetto. Kale, akusookera ddala njagala okwebaza bannange amberekedde ono yagenda okubeera mukyala Honorable Ssenyonyi. Kati gwe nkwadde mukyala Honorable. Yawadde proposer wange Immaculate Nalwada Chocho, Mama Ghetto, kati sekenda wange. Paul Mugambe incoming mayor na Wakawa division atuwerekeddeko. Nubian Lee. Yes sir. Mubanda. Honorable. Naye atuwerekeddeko. Mbebaza omukulu Innocent Busulwa yali eyo side yambe kajero. Anyhow, ndi musanyufu nti olunaku lwa leero newandiisizza banominatinze okwesimbawo okufuuka omubaka owa Nakawa West. Abe nayogeddeko awo mu kuyingira n'abatobe n'abadengeramu nabo. Ssemateeka yaffe osoma ssemateeka yaffe akawaayiro 79 article 79 ssemateeka yaffe erambika bulungi obuvunaanyizibwa bw'ababaka aba paalamenti. Obuvunaanyizibwa obw'enkizo buli buna obw'enkizo ennyo okusookera ddala kukiikirira abantu nti ngenda kukiikirira abantu ba Nakawa West n'okutumbula amaloboozi gaabwe biki ebibaluma beera eddoboozi eryo. Nakawa West erimu emiruka parishes 13. Mulimu Bukoto 1, Bukoto 2, mulimu Ntinda, mulimu Kyanja, mulimu Kiwatule, Naguru 1, Naguru 2, Banda, Kyambogo, Nabisunsa, UPK, ITEC ne Upper Estate 13. Buli emu eyina ebizibu byayo ebyenjawulo ku ndala naye ate zonna zina ate ebizibu zibigatta. Mujjudde abavubuka abatalina mwasiriza, abavubuka abakanyugibwa ebweru, opportunities teziriwo. Abavubuka abo beetaaga eddoboozi. Kirungi kati genda kubeera ddoboozi lya muvubuka munnaabwe. Mulimu abakyala bangi bw'otulabula Nakawa Naguru n'otambula mu bitundu parishes endala sangayo abakyala abeeyiya, batunda amenvu, bakola ki, batunda ebintu mu butale, emisolo gigenda ne gyekanama bali eyo. Ate nze bwe ndaba abakyala ndaba mama wange kubanga mama wange yankuza. So bwe ndaba okubonabona kw'abo abakyala beetaaga eddoboozi. Eddoboozi erina okusitulibwa libayambeko emisolo n'ebirala ebigenda maaso ebibakyankalanya okubeera eddoboozi. Bw'otunuulira ebitundu ebimu kati nga Banda abantu babajjako amataka gaabwe teri aboogerera. Njagala nfuke eddoboozi ly'abantu abo. Bw'otunuulira of course ebyenguudo emyala wali emyala gy'otunuulira bw'ogenda mu Mulimira zone eri mu Bukoto 1 omwalo gwawula Kampala Central ne Nakawa
West omunene ogwakula gwonna gujjudde ebintu abaana bazanyirawo balwala neneebuuza abakulembeze baliwa so kyenjagala okukola ng'omukulembeze mbeera eddoboozi ly'abantu abo so ye obuvunaanyizibwa obusooka okukiikirira representation obuvunaanyizibwa obwokubiri legislation okuteesa okuyisa amateeka agenda okuyamba abantu embeera gye balimu yabawo ekyokulabirako palamenti emyezi egyayita baayisa etteeka okusasula OTT mobile money social media taxi n'ebirala naye ate netugamba sokoleke omusolo guno ate gunyigiriza muntu wa wansi ate mwe mugamba nti mugezaawo okuweereza abantu ba wansi era netwekalakasa ne Honorable Kyagulanyi n'abalala nga tugamba omusolo guno mukyamu palamenti ababaka kino mwakikola mu bukyamu ate okumanya nga bakikola mu bukyamu abanaafuusi bano olwamala ogamba nti kati mwe abantu ba wansi mwesasulire emisolo egyo bo palamenti ne bayisa bajeti yaabwe omuwi w'omusolo bw'anaamala okwesasulira nabo abasasulire nga nabo tebaagala sasula kubanga nga balaba omusolo ogwo mukyamu neŋŋamba bano babaka bakikaaki ekintu okirabye kikyamu naye n'olemerako so omubaka kimukakatako okuyisa amateeka agenda okuyamba abantu obuvunaanyizibwa obwokubiri obuvunaanyizibwa obwokusatu budgetary process okuyisa embalirira nti kati nze nga nteekawo omugongo neŋŋamba nakaawo wesi okoleke tuyinayo kino tuyina enguudo ezeetaaga okutereeza ringi road eri awo tennaggwa n'ebirala nga awo wetaba mu budgetary process lw'abantu obwokiikirira obuvunaanyizibwa obwokuna ate nga bwankizo nnyo oversight nti ababaka balina okulondoola executive byekola emirimu executive gyekwasaganya giyamba abantu nti basindise sente ezigenda mu bibiina by'abavubuka mu Nakawa West sente ezo zituuse baba basindise miliyoni 10 omubaka bwe batolondodde wajja tuukayo miliyoni 20 giri ekinaana eri bateekinga nti zaatuuka ate nga tezaatuukira ddala ez'abakyala n'ebirala nti sente ziteereddwa zikwasaganya enguudo z'omunaka West bw'oba tolondodde ezirina okubeera leeya ennya bajja teekawo 2 leeya emu abeewagitwala leeya endala n'omulala naye agirye so nga kinkakatako ng'omubaka okwasaganya obuvunaanyizibwa obwo obw'emirundi ena n'okusingira ddala okubeera eddoboozi ly'abantu bano okubeera eddoboozi ly'omuntu wa bulijjo ekyo kikulu nnyo ate ffe ng'abavubuka twesoboddeyo kubanga tukuze obusobozi tubulina manyi wali abagenda ne babeera eni bagamba nti mwe abavubuka Bakyagulanyi Basennyonyi mukyali bato temulina experience naye nga asooka oleke mwe abagamba nti ffe tetulina experience mwatandika mutya nabo batandika nga ffe abantu ne babawo obwesige so ne bagamba nti kale balina experience babadde ebbanga lino eddene lyonna lwaki ate ebyenkizo ennyo ebiruma abantu ba bulijjo bibalemye okukolako so ffe twesoboddeyo era nga tugamba nti abavubuka ebintu bino tubisobolera ddala era abavubuka abali eyo bane mutandika okwekkiririzaamu nti musobolera ddala ensonga zino tuzikwasaganye eggwanga lyaffe litereere yes tulina bannaffe be bakutteko information nakagifuna ngenda fuluma ntegeereko tulina abavubuka abaze batuwerekera manyi poliisi ennaku zino kati yakifuula kya buli kanaku ogezaako tutawaanya okukwata abantu baffe nakimwalayo kye baakoze ku kitebe kyaffe eggulu so byentegeddeko ngenda gezaako okwekenneenya babakwatidde ki babalanga ki A brief one in English. In English. Why is it that the youth have come out to stand out in this movement? Give us the message. Okay, let me respond to that in the English take. So, for starters, I'm delighted that I've been nominated to stand for Nakawa West Member of Parliament. Nakawa West is a very interesting constituency. It has its uniquenesses, but also the many similarities. It's got 13 parishes. It's got Bukoto 1, Bukoto 2, Tinda, Chanja, Chiwatule. It's got Naguru 1, Naguru 2, Banda, Chamboko, Nabisunsa, UPK, ITEC, and Upper Estate. Those are the 13 parishes. They're unique in their own ways, but also they have many similarities. There's many young people there who have been thrown off the table of opportunities. Those young people need a voice. There's many ladies, many mothers that are working in markets and so on. And for me, when I see those ladies, I see my mother who struggled to raise me. Those ladies need a voice, you know. They're working in the market, taxes are being shot up, they're trying to fend for their families. They need a voice, okay? When you read Article 79 of our country's constitution, the 1995 constitution as amended, it provides for 4 cardinal roles of a member of parliament. The first one is representation, that I get to represent the people of Nakawa West, that I get to be their voice in every sense, okay? The challenges that they are grappling with, that I get to be a voice. People need a voice. They need their voice to be out there, right? There's people whose land is being grabbed. When you go to Banda and several other places, they need a voice. They need a leader to speak out and say, no, this will not happen. I've told you about the young people that are grappling with opportunities and all of that. They need a voice. If there is no voice, they'll keep grappling away. The second role, very important, is legislation. That as an MP, I get to participate in passing laws for the good governance of our country. I'll tell you, this parliament has let us down in many ways. I'll give you an example. OTT, they passed a tax
ridiculous as it was. And we said, wait a minute, this tax here is hurting the ordinary person, the Muntua 1C. They are the ones that use mobile money. Why are you insistent on it? They said, no, we shall pass it nonetheless. I participated in the protest together with the Honorable Chagulanyi and several others to say no to this tax. And members of parliament actually acknowledged that this tax is wrong, it is problematic. Little wonder, after they said taxpayer pay for that tax, for them they passed a budget for themselves to say the taxpayer should also pay for them. I said, look at these hypocrites. For starters, you earn a very good salary, all right? And now you are burdening the taxpayer, first of all, to pay that ridiculous tax and then to pay for you also. So we must have leaders in that August House that will pass laws for the good governance of our country. Thirdly, it is participating in the budgetary process that I get to participate in the budgetary process allocation for the good of Nakala West. You know, there are roads being worked on, they've been worked on for donkey's years. I don't know whether money is passed and it doesn't reach or whatever the case might be. That gets to be my role as a member of parliament. The fourth role, very important, is oversight. That as an MP, it is my duty to follow through. What is the executive doing? Money to youth groups or to women groups. Is all of that money reaching? Because when you read the Auditor General's report, what was meant to be 100 million, by the time it reaches, it's about 20 million, all right? So it's my responsibility to follow up and make sure the services are delivered to the final person of the ordinary person. We are in a youthful generation, and of course there is this don't you think this fund leaves out a lot of potential leaders who really want to participate in leadership? Are you thinking in that line as well? This money is very problematic, extremely problematic. And you see, they put it in place deliberately to lock out young people who have potential to be good leaders, but they don't have the means. That's why we find it extremely problematic, but also very, very hypocritical. Because you see, there's no research that shows a direct correlation between being wealthy and being a good leader. Many of the people that are very corrupt within our leadership ranks are actually very rich. They're stinking rich. And so you wonder, you're already rich, so why are you stealing? So that person is rich, but they are such a lousy, bad leader. They are stealing. Okay, and yet there's people who may not have financial muscle, but potentially they're very good leaders. This current parliament, there's many people that got there in poor. They were campaigning on borders, bicycles, on foot, and there are people said, even though you don't have money, I will entrust you with my vote because I see potential for a good leader in you. Okay, so it's a huge challenge. It's very sad that our politics has been highly monetized to try and lock out those that do not have leaders. How do you conduct campaigns? I mean, the challenges you have right now and the guidelines. Well, again, like I'm saying, it's a tall order, but we will keep pressing on. Okay, and we are hoping that, by the way, the law enforcers, police, the army, and all of that will not play double standards like they have been doing. NRM will hold its primaries, have droves of people, no masks, no sanitizing, no nothing, and it's okay. But if they find an opposition person like Senyonyi with a few people, they want to arrest. Okay, so we are swimming against the tides, but we shall swim nonetheless. Within your party, you have a member who is contesting the same constituency. I don't think it's going to be very difficult. Well, as a party, we do have flag bearers. There's a process that happened, and ideally, as a party, our desire is that only flag bearers get to run. If the others come through, they get to split the votes. And that's why we have continuously reached out to the independents and said, look, we have a flag bearer. Are you not able to find it within yourself to say, let me support the flag bearer? And many of them have accepted that, and they've come out to back the flag bearers, But some might remain insisting. Somebody will say, for me, since my primary school, I have dreamed to become an MP, so even though I didn't get the flag, I'm going to insist in the rest. Ours as a party is to support our flag bearers and the ones that we're going to give our full support. And we believe that the flag bearers will beat the others. I'm very confident about the race I'm going into. I respect all my opponents. I think they made their contribution to this country's politics. They've been around for quite a bit of time. They have made their contribution. But the young people have come. We have come with gusto, we have come with zeal and zest and potential. It's time for change. One of the NRM members who has been nominated just today has led a procession to town as the people from opposition. What does this signify to you? And those are the double standards. I actually encountered that procession as I was coming to this place. But they were actually being guarded by police and the army, all right? Looks like once you belong to the NRM in this country, for you cannot commit an offense. For you, everything is okay, which is very problematic. Those are the double standards. Mr. Museveni and his fellow rebels took over power saying, we have had enough of the double standards, the injustices, so they shed blood, got into power, hinging on that.
but they're doing exactly the same things and even worse. And that's why we are telling Ugandans, let's rise up, let's cause change. And by the way, our change is not going to be like theirs. For them, they were violent. They picked up guns, killed people. That's what happened. They shed blood because they were stealing guns actually from Kabamba and wherever else. Those guns were not being used to shoot at animals. No. They were shooting at human beings, all right? Ours is going to be a peaceful transition, but it's going to happen. Come rain, come shine, they'll try and, disorganize us, they'll try and derail us, but nothing can stop an idea whose time has come. The time for change is now. Ugandans are ready for it. We are pressing on for that. Is that the definition of Plan B? Come again? Is that the definition of Plan B? Well, I certainly will not open the entire box. Kyanaku nti poliisi yaffe eno erina kyekubiira. Mbadde nzija wano sanze wali omukyala yeesimbyewo okubeera mubaka mukyala w'abakyala mu Kampala. Ng'alina procession alina ne kitrakita ajjuza abantu naki poliisi n'amagye be bamukuuma naye kati ab'opposition beera n'abantu bataano bameka nga batandika obbayoola. N'obuuza naye kati mwe poliisi mukolera nti poliisi mujja kuddaawo mwefumbe ndi mukolera NRM mukolera gavumenti ya Museveni. Gavumenti ya Museveni ng'endala zonna zijja kukomerereza. Akaseera kagenda tuuka baveewo. Kaakati olwo. By the way, balina okimanya nti ffe bannansi bagezaako okutulugunya. Tusasula omusolo, tusasula emisaala gyabwe. Uniform ze bambala fa bazikula ebyokulwanyisa emundu tiyagaasi biki bye bakozesa otulugunya fa babisasula batuwe ku kitiibwa obeera no bossi wo bossi mwe ku kitiibwa poliisi n'amagye mulina okitegeera nti bannayuganda bannansi be babossi bammwe si NRM buli munnayuganda oba wa NUP oba NRM oba agwawa awo be babossi bammwe mubaseemuko ku kitiibwa ate mugoberera amateeka nga bwe kirina okubeera. Mutegeddeko bwe babatutte bano abaana era nsonga lwaki babakutte? Tukyagezaako okutegeera nsonga ki kyekibaddewo exactly information yakajja so tugezaako okugoberera tulabe ntegeddeko nti ababa batutte Ntinda abalala batutte ku Kira Road Police so tugenda followinga up nga tumaliriza bino byonna. Honorable, constituency gyogendamu yemu ku ezo abali mu NRM mwe bayiwayiwa ssente oza bagundi abalonzi tebagenda kubagulirira n'osobola ekifo kino ekikusobwa. Mayine mukyaddondo bayiwayo biliyoni na biliyoni za ssente baziyiwayo abavubuka balya ssente ezo bazirya bagamba zino ssente zemuleeta zaffe sinti mugenze muzifaamu zammwe ne mutunda ente zammwe ne mufuna ssente bagamba nedda ssente ezo zammwe wa musolo zaffe muganya okuzikolamu enguudo muganya okuzizimbamu amalwaliro n'amasomero kati muziresenga kaashi katuzirye naye gwe twagala okuwagira tumumanyi so kijja kubeerawo ssente bagenda ziyiwamu baziyiwemu naye abavubuka ekirungi nti kibaagala bakimanyi obusente bajja bo bakanyugira ssente ezo zammwe wa musolo zezirina okuzimba enguudo amalwaliro n'amasomero naki tezibayuguumya musigale ku mulamwa kyoyagala kiremereko kale asante sana. Yes, gwe wenna abadde ku live gye tubaddeko nga tujja nga tuleeta Joel Ssenyonyi bannange waliwo abakwatiddwa betuzze nabo so twagala kumanya mbeera ki lwaki babakutte so abaana betulese ebweru bakwatiddwa bakwatiddwa so embeera eriwo abaana betulese ebweru bakwatiddwa abadde bawerekedde ku Joel Ssenyonyi bakwatiddwa wabula nga ba NRM abo babadde jatujjeko Nubian. That today the NRM is in charge. Tomorrow they will be out of power. So babuuzeeko ate babuulire lwaki ensonga lwaki ozze. Mbalamusiza mwenamwena bannayuganda bali abatulaba emikutu gino. Yes, amanya gange bakuta Nubian era nga ndi member wa National Unity Platform era eva mu People Power. Ndi wano kubanga nina abamu ku bantu baffe katika Joel Ssenyonyi ndi mulonzi we Nakawa era nga besides that ndi mukwano gwenga omuntu ate era n'ekirala party leader ali mu party yaffe omu bakulu ba party era mukwano gwange so badde nziza kumwerekera ku nomination ye nga
Nakawa. Okay. Twagala kubuuzaako abalala abazze abawerekera Ssenyonyi babakutte lwaki tebakutte n'oyitawo? Mpuliddeko nti yes bakutte abantu baffe ate era bagamba babakutte kubanga bambadde ofa. So amawulire tugafunidde wano naffe nga tuli wano nti kyannaku nnyo nti engoye zaffe eza people power oba eza national unity platform amagye gavuddeyo gamba nti byambalo byabwe kikwasa nnyo ennaku kubanga tetunalabako bantu bambadde yero be bakwata naye bakwata abantu baffe bambadde red. So zino zi double standard gavumenti zeteekawo era buno bubeere bubaka eri bannayuganda bamanye nti no tuli mu buwambe era bino bebagamba buno bajja okulwanira eddembe lyaffe batulimbalimba era batulugisa kubanga freedom of expression liba ddembe lyange okwambala kala yonna gyenjagala okwambala nga wenjagala okwogera olulimi okweexpressinga nga wenjagala ngaate bankwata naye wano kiri clear nti eno tebakyakkiriza bantu kwambala bintu bimyufu kyannaku. Yembeera egenda maaso abaganda baffe okuli Ssennono Denisite ŋŋambiddwako wano nti yakwatiddwa Ssennono Denis oba Denisite flag raiser akwatiddwa ne baganda baffe abalala bangi sakozesa ne baganda baffe ne bannyinaffe okuli Saafiina n'abalala baliizi abasuze mu kkomera abasuze mu kkomera. So kibi nnyo era kibi ddala wabula sharinga video eno kuba tuli mu kuva mu kifo kino tetumanyi kiki kye bategekedde speaker wa National Unity Platform omukulu Joel Ssenyonyi tetumanyi kiki kye bamutegekedde wabula gwe sharinga busharinzi video sharinga video sharinga live video sharinga live video sharinga live video nkugambye sharinga live video bali mu kuarrestinga baana abambadde people power bali mu kuarrestinga baana abambadde people power wano we tuli mu kifo kino wabweru. So sharinga video eno to add on the security sharinga to add on the security sharinga video eno sharinga video eno ekyenjamiza ennyo kubanga manyi poliisi yeeragiragala njaabo bino ebintu birimu abaana n'ebyana bwe mbadde nzija wano nsanze omukyala womuyita nnambira ati running for Kampala woman abadde ne kitrakta mu luguudo n'abantu abayitirivu poliisi n'amagye nga babakuumye tebabakwatako babakuumye bukuumi naye kati Ssenyonyi gegezaako n'enkola ekyo ne babayoola ki n'ebirala. So poliisi eraga embeera ey'abaana n'ebyana eraga nti waliwo kyekubira naye poliisi tulina ogiwa wonigeno poliisi erina otegeera nti tekolera NRM poliisi ekolera bannayuganda n'amagye akolera bannayuganda abo be baboosi baabwe be basasula omusolo ogw'okuwa omusaala ezo uniform zimwambala bannayuganda be bazigula emundu tiyagasi biki byemukozesa bannayuganda be bazigula bannayuganda be baboosi bammwe bane baboosi bammwe mubawe okukitiibwa. Okay? So poliisi erina okitegeera nti NRM eri mu buyinza leero enkya tejja kubeera mu buyinza naye bannayuganda bo bwe bali neffe kyonna kyekiri enkyukakyuka esembedde bakole kye banaakola kyonna naye balinga abasiba ensaano ku mazzi ate bino bye bakola byongera tunyiza bitwongera maanyi bitwongera lo okunyigira ddala ogamba nti ye kale kati katunywereze ddala kubanga singa tebabikola twakiraga nti maybe tebatutya nti enkyukakyuka bannayuganda kino gye beegwanyiza si yalaali si yaddala naye kati kino kiragira ddala nti bwe tukutte we wali ekinyusi tugenda kunywereza ddala paka ensolo ku kizigo kweri. Joel. Yes, yembeera egenda maaso nkugambye abaana abali wabweru era nga bakwatibwa bali mu kubasiba abaana abakwatibwa si balala wabula ba NUP wabula nga nina ne video gyenkutte wano nga ababaka ba NRM babakkiriza bo okola processions oba okuvugamu katuulire ku kya chairman Nyanzi. Nina experience y'okunoonya akalulu ya myaka 20 mu Kampala Central Division. Bwe natandikira bwe nzaaliddwa ekyo kimu ekyokubiri Kampala Central Division efunye omuntu agisaanidde avira ddala mu ghetto bukyanga banga lwa mindi tubadde tufuna b'amataayi baki
now politics kati n'obukulembeze bwadda mu bantu ba wansi ate basalawo ate basinga obungi era ate ffe twabakunga n'okufuna endagamuntu so tewali ngeri yenna muntu mulala gyayinza kwawula kalwako ne ttiimu gye tulina ate mu Kampala Central Division enjawulo erina eriwo NUP yafunye bakansalazi ku buli muluka wewe kitandikira however mu kiseera kyekimu mukimanyi bulungi nnyo nti n'omusango enkya tugenda mu kkooti era kakasa tujja kubayo tubazoganye babigaana tubazoganye babikkiriza era tubazoganye mukimanyi bulungi nnyo ebyatuguddeko ndooza babanyonyodde empapula zaffe bazibye essaawa eno twagala kgenda mu bitundu yonna yonna tujja empapula za pulezidenti zitire kubanga n'essaawa eno yonna ejja kuba nominating omutazifune tetusobola butazifuna olede weeziri ze batuyitira abungi nnyingi nnyo Kyagulanyi tasobola kubuwa mpapula na signature z'abantu so ebigambo ebyo ebisigadde mutusangeyo mu field mwebale nnyo mwebalire ddala ye chairman Nyanzi Fred Sentamu era nga bamukwatidde abaana be babakutte baana tebannaba nakuweza myaka 18 tebannaba nakuweza myaka 18 naye babakutte poliisi yabakutte yabanonye waka mu nyumba yabanonye mu nyumba ewaka nebasiba so yembeera egenda maaso wano ku kitebe kya Electoral Commission wabulanga fenga bannamawulire tuvumirira ebikolwa ebya poliisi okukwata bannayuganda olw'okuba nti bambadde binyo era tuvumirira ebikolwa ebyo ebyabannayuganda okukwatibwa era tubivumiririra ddala nnyo ekiseera kino tetudinga na polisi kubanga tutaasa obulamu tetukyagiwa kitiibwa bamanyi okuleeta emmundu ne bagisibako abantu bamanyi okuba abasipako emmundu ne bajja bakuba abantu amasasi tetulyawa polisi kitiibwa we are just trying to pass okufuna engeri gye tuyita mu kkubo lyaffe mu kiseera kino ekizibu ate tukakasa tujja kiyitamu tusaba institution ya polisi eyongere okwetereeza obanga ekola ebintu ku police station okwetengerera police station waliwo liaison officer alina okubeerawo buli police station tereeza nti no polisi yaleetaddewo liaison polisi n'omuntu wa bulijjo okubanga erina ebintu byekola nga emaze okuyita mu bantu ne bannyonnyola tebatuukanko mu NUP babuuza nti oba bategeeza nti atayazo tuzaagala balumbye obulumbi maduuka g'abantu bateekamu obusente bwabwe ate babasibye olwaleero nfunye nga nzija wano era ni musajja mugumu nnyo bakutte abaana mu bantu bakutte bakwatiddemu abaana bange basatu Walakira Nyanzi Lizi Nyanzi ne Margaret Nyanzi era bali Kira Road ngenze ku Kira Road okwagala okubalaba baganye ndoza olaba I am their biological father ngenze mbalabeko banganya okubalaba baba sijeke balina nsonga gye bawa babasanze busanzi awakawo bwe bakwata so ebyo ne bakola kutuluma mini oyo I will stop there. Thank you. Sita message esooka wano banominatingirawo ba MPs gwe ozze kukolawo ki ekisookera ddala yes tuli mu lutalo mbalamusiza mwenna abatolo n'abatuwuliriza amanya Semugoma Amdan Kigozi coordinator wa People Power oba wa North mu Kampala region ate nga nze mayor era akutte flag NUP mayor Kampala Central ekisookera ddala luno olutalo lwe tulimu olwaleero leero babadde banominating ababaka ba parliament naye okusinziira ku struggle gye tulimu n'embeera gye tulimu tulina okwegatta buli level mukimanyi jjo twaguddemu ekifo ekyenjawulo bannakyemalira ng'enkola yaabwe bulijjo bazze ne balumba offices zaffe ne outlets zaffe zonna ezikola material waffe owa People Power oba wa Nuupu ne bakwata abantu ne bayoola ebigendererwa byabwe nga bwe mumanyi enkola ya President Museveni yakutiisa yakanga yakucunya so wano tubadde tulina okubeerawo okugumya babadde n'ekigendererwa tetumanyi obulungi nti bakandidates baffe abamu abali ku bifo bya member of parliament babadde balina enteekateeka ng'enkola y'abannakyemalira bweba ejja okubabuzaawo nomination zituuke nga tebaliwo ng'omukulembeze wa Kampala region mbadde nyina okukakasa nti buli mukulembeze wange ali mu region yen bw'ali era anominatinze bamemba abangi abasinga banominatinze naye nga twogera okugumya bannayuganda nti enkola ya President Museveni tugimanyi era si kipya era tusuubira bingi okusinga ku ebyo
naye tugenda mukwasaganya era tugenda mukwata mu nkuba ya pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu gy'agamba eyarabadabasitaya kitegeeza nti ali mu kutya, that is panic. Naye tumwetekedde tugenda mukwatanga bwazze era tugumya bannayuganda nti struggle eno tugenda gikusa. Abamu ku baana be muzze nabo be mwalese ebweru tuwuliddeko era amasimu gavuze wano ne wano ku live zaffe nga batugamba babakutte. Message ki gyoyogerako ku nsonga eyo? Ekisookera ddala President Museveni mukimanyi bulungi nnyo akalulu takayina okusinziira ku kunoonyereza okuliwo akalulu takayina. Robert Kyagulanyi Ssentamu bamurankinze mu buwagizi ng'ali 80%. President Museveni kyagezaako okukola nga bwe mumanyi dictator kuteeka fiya, agezaako kuteeka fiya na kutya mu balwanyi baffe mu bannayuganda okulaba nti enkyukakyuka tejja. Naye tulina embeera gye tugenda okuteekawo era gye tugenda okuwamu abavubuka baffe bonna training ne bannayuganda ku buli level ku buli mutendera. Mukimanyi bulungi nnyo nti NUP kati structurinze okuva ku national mpaka ku kyalo. Tugenda kuteekawo enkola ebangula nejjamu fiya kubanga amaanyi gali mu bantu. Mukimanyi nti bakulembeze bangi si President Museveni yasoose obikola, bamini babikola, Bobote babikola, bakanga abantu babasiba babatta, naye kati tebakola ki, tebaliwo. So tugenda tugumya abantu baffe abavubuka baffe bangi basibiddwa. Bino babadde baagala kutaataganya nteekateeka eno mikono gya president. Mukimanyi bulungi nnyo, okimanyi nti president mikono gyaffe gyonna gye twadde tukuŋŋanyiza poliisi yagiyodde eyabadde na search warrant. Ebyendo bonna babikola tutataaganya na tujja ku mulamwa na kuteeka fiya mu bannayuganda okuva ku mulamwa. Naye tutaddewo enkola yo. Ensonga lwaki bali bakwatibwa naye abalala basonga, ensonga lwaki bali basula mu makomera naye ffe weetuli, ate nange bwonsibira abalala bajja kukola ki? Struggle ya bannayuganda. This is beyond politics. Kino kisuka ku byobufuzi ebya bulijjo ebyokwesimbawo bwesimbi ne tuvuganya. Eno struggle ya bannayuganda yakulaba nti tuleeta enkyukakyuka. Struggle si ya Ssemugoma kufuuka meya wa Kampala Central kuba bameya ba Kampala Central babaddewo naye tebaddabuludde bannayuganda. Struggle yakulaba titukyusa obuyinza okuva ku ntebe ya President Yoweri Museveni. So tukubiriza bannayuganda nti tugenda kubeera bumu era bwe tubeera obumu tugenda kigusa. Kino kye bali mu panic. Bw'oba omanyi tetuliwo lwaki otuyoola, lwaki okwata abantu baffe, lwaki ebintu byaffe obiyoola. So ekyo kitegeeza nti weetuli era tuli b'amaanyi nnyo bwali tateredde ati. Tweyanza nnyo, yes, atweyanza nnyo tweyanzege abali ku tiimu Kyagulanyi TV wabula nga mikwano gyaffe gikwatiddwa. Mikwano gyaffe bakwatiddwa, mikwano gyaffe bangi bakwatiddwa wabula nga ffe nga tuvumirira ebikolwa ebyo ebya poliisi okuba nti ekwata abaana n'ebyana. So ebaamu n'abaana n'ebyana enkola eyo tugivumirira nnyo era nga tubasaba baganda baffe mubanje buli omu, temubanjako omuntu omu yekka, mubanje buli mwana mubanje abannayuganda babate. Era bwe kiba kisoboka ne poliisi zino muzitaaginge, poliisi y'e Kawempe, poliisi y'e Kira, poliisi y'e Ntinda zirina okutta abaana ba People Power. So mwenna abali ku live eno mubanje abaana, mubanje abaana. Njagala kulaba nga Facebook, nga Instagram, nga Twitter ejjudde free Ugandans, free People Power comrades, free our people. Embeera gye muba muteekawo ku buli social media era ne hashtag ya academic papers nayo nkulu nnyo temugyerabira. Mbagambye twagize mu Kampowooze n'omubaka w'e Nakawa West Honorable Joel Ssennyonyi, naye mu kutuuka wano twasanze poliisi egezaako era okutiisatiisa nga bulijjo negaana abaana okujja, naye bwe yabagaanye Joel nakkiriza nga bwe mumanyi ki tetuli bamenyi b'amateeka, najja n'abantu bana abeeyalese ebweru bonna be yabadde azze nabo abataabadde na bangi baana nga 2. Poliisi era nejja negezaako okubatiisatiisa, abadde bambadde bereeti, abadde bambadde ebyambalo bya People Power ng'ebalanga akwambala saati za Kyagulanyi. Kati nno egyo gy'emisango egy'ekisirusiru egiteekeddwa
eteekebwa ku bannayuganda mu ggwanga lino lye tulimu. So gwe wena ali ku tiimu Kyagulanyi TV kijja kuba akiyamba nnyo singa otandika okubanja abaana abo. Free Ugandans is the hashtag we want ku Facebook, era n'ebifaananyi ebyo mubiteekeyo, buli kifaananyi kye mulina tubabanjize wamu tubanje buli munnayuganda. Free Ugandans is the message. Free Ugandans, free Ugandans, we need change. Free Ugandans, baganda baffe bangi bakwatiddwa. So abambi gwe wena ali ku tiimu Kyagulanyi TV, eyo ye message. Message free Ugandans, ye message, free Ugandans, ye message gye muba mutambuza abaana abakwatiddwa bateebwe. So gwe wena ali ku tiimu Kyagulanyi TV, abaana babate. Free Ugandans ye message gye muba mutambuza. Bwekiba kyetaagisa ne bano aba DPS ababakutte Wandegeya, kosa ne Ntinda, kosa ne Kira, abakutte abaana baffe babate. Abakutte abaana baffe babate, era mbasaba mwenna yeba message etambula era nga yemusharinga ne video eno, kuba tuli mu kuva wano tetumanyi leero bategese kwata ani, bategese kwata Nubianly, bategese kwata Joel Ssenyonyi, tetunnamanya. So mubeereko era musharinge kuba tugenda fuluma wano, tetumanyi abigendererwa by'abasajja bano nga ye mumanyi nti baatya nnyo era bakutte n'omu ku ffe abakola live coverage zino. Sema Isima bamukutte munnaffe owa Ekyoto, wadde nga tuli ba media personnel era nga ebintu bino tetubiyingira mu buyingizi wabula twabisoma ne twewaayo okukola amawulire gano okulaga bannayuganda biki ebigenda mu maaso mu nsi yaabwe nga TVs zibikweka, TV ez'enjawulo. Era mbalabyeko nga mubuuza wano ate UBC ekola kyawo, kuba mukimanyi bulungi ebyekwata tebiraga, eragamu byayo, kubanga TV yawambibwa era nga n'abagikulira mu bamanyi. So eyo embeera tugivumirira, era kyovolaba twesowolayo ne tugamba nti nedda twetaaga enkyukakyuka, we need change. Era ne tugamba tujjaweereza bannayuganda, So abambi gwe wenna ali ku tiimu Kyagulanyi TV abeerako, kubanga atugenda kukomawo live nga tufuluma ekifo kino, tetunnamanya mbeera ki sipiika waffe Joel Ssenyonyi mwe baagala mukwatira, naye nga mubeereko era mubeereko nnyo musheyalinge nga bwe mubanja n'abaana abakwatiddwa. Mubanje n'abaana abakwatiddwa, wabula nga naffe we tuli wano aba honorables betulina aba NUP kigambiseeko nti baagala kubakwata. Ekyovolaba amasimu gali mu kuyitingana awo, amasimu gali mu kuyitingana. Abaana be bazze nabo babakutte, baddenisi tebabakutte, bakwatiddwa. Kati ate baagala kukwata ba honorables baffe. Musheyalinge message eno, musheyalinge, kubanga the more you share, the more our people become safe. Buli we musheyalinga mwongerako ku security. Musheyalinge baagala kukwata abantu baffe, So share widely. Musheyalinge baagala kukwata abantu baffe. So musheyalinge. Already abaana babakutte, kati ate baagala kukwata ba MP. Ba MP abeesimbyewo aba NUP, poliisi eyagala kubakwata. Musheyalinge nga we mubanja n'abaana abakwatiddwa. Free Ugandans. Free Ugandans yembeera eriwo nga ndi live.
ate waliwo abaana bebakutte singa batulina osooka omanya embeera eri awo abaana bebakutte Jamiru ye waali yes gwe wenna eyakatwegattako ku ttiimu Kyagulanyi TV omugole waali yanyirira kufaako bufi mumulaba omugole waali nnyo anyirira kufaako bufi so yes papers muzibanje nga we mubanja n'abaana baffe Museveni be yasibidde ekira Kawempe n'Entinda Kira police station Ntinda police station Kosane police ya Kawempe bakutte abaana baffe so mubeere nga mubabanje ekikwasa n'abantu kwa kutunda na kwambala saati zino naye nga bo ate basobola kuzivaako nga bwe mubalabaawo ekyo kyo mumulaba sister wa Ziggy Wine mumulaba ye akyaliwo era akyalimu mu struggle era embeera egenda mu maaso ekikwasa abantu nkugambye kwambala saati za Bobi Wine na kuzitunda kyekibakwasa so embeera ng'eyo tugivumirira nnyo yes Weesonga Abe obaddoze yatugambye ensonga eriwo yakuba nti abaganda baffe babakutte betwalese ebweru nga tuyingira mu kifo kino babakutte era bakwatiddwa ne batwalibwa ku poliisi so ebintu bino byonna tubivumirira ebigenda mu maaso ebyokukwata abaganda baffe ebyokukwata bannyinaffe tubivumirira era nga tugamba nti ebintu bino bikyamu ddala embeera egenda mu maaso wano gwe wenna ali ku ttiimu Kyagulanyi TV akola post obanje bannayuganda bonna free Ugandans ye message gy'oba otimba abaana bakwatiddwa lwakwambala byambalo bya NUP so ensonga ezo zezigenda mu maaso wano gwe wenna eyeekumidde ku ttiimu Kyagulanyi TV ensonga ezo zezigenda mu maaso abaana Joel bazze nabo spokesperson waffe bazze nabo abakwatiddwa babadde abaana batono nga ye mubalabye naye kyewuunyisa nti NRM yo abantu baayo bezze nabo babawerekera buwerekezi n'amagye ab'amagye babawerekera abapoliisi nga bwe bawane orders emmotoka endala zibaviire so yeyembeera gye tulimu yeyembeera mwe tutambulira yeyembeera mwe tuli ejjo mwalabye basazeeko ekitebe kyaffe nga tulinga oba abayeekera ne basalako ekitebe kyaffe engoye ne bazitwala zonna gwe atanategeera logic eri awo ekigendererwa ky'abapoliisi okutwala engoye zaffe baagala engoye ezo batandika ozikolereramu ebintu byabwe ebikyamu baagala kukoleramu ngoye zaffe ebintu ebikyamu so bannange mubeere alert bagendagendanga mu byalo bambale engoye za people power bazikoleremu ebikyamu so bannange mubeere alert nnyo mubeere alert faces za people power ekirungi muzimanye muziyigire ddala poliisi yatutte engoye zaffe eyagala kuzambalanga bazikoleremu ebikyamu so
bannange kiba kibi nnyo okulaba nti bannayuganda bakwatibwa ate era ne batafiibwako. Poliisi ekutte bannayuganda leero abazze okuwerekerako Honorable Joel Ssenyonyi, wabula ngaffe nga bannayuganda ebikolwa ebyo tubivumirira. Abano be bamu akubawerekedde Joel Ssenyonyi era nga ne mukyala we mumulaba waali nnyo obwedda mugamba tabitegeera ebintu bino abitegeera just lwakuba tekikubaamu muli gamba nti ate mbyogereko nnyo baki naye ng'abitegeera bulungi nnyo. Tewali muntu yenna atategeera kintu kinyigiriza munnayuganda. Tewali muntu atategeera nti munnayuganda azaalira ku seminti. Tewali muntu atategeera nti munnayuganda basobola omukwata olw'okwambala red. Tewali muntu atategeera nti munnayuganda asobola okukwatibwa ne banona abakyala mu kiyembe ng'ekibakwasa akutunga ngoye za people power. Tewali muntu atategeera nti kikyamu era kibi nnyo era kinakuwaza nti bannayuganda ebipande bye baatimba ebya Bobi Wine poliisi eri mu bisalayo n'amagye nga babisalayo ewatali kintu kyonna kye bawa oba excuse yonna gye bawa. So ye embeera egenda mu maaso mu ggwanga lyaffe Uganda. Ebyo byonna ebikola tubivumirira era tubivumirira nesse kuvumirira yenna era tubagamba nti essaawa ng'etuuse bannayuganda bajja kubanja eddembe lyabwe. Bannayuganda bajja kubanja eddembe lyabwe, bajja kubanja kubanga essaawa yonna bajja kubanja eddembe lyabwe. Bino tubirabye e Malawi, tubirabye mu Egypt, tubirabye mu Algeria, tubirabye buli wamu. Bino tubirabye buli wamu. Banange Gaddafi tumulabyeko, Bashiri tumulabyeko, badikiteeta bonna tubalabyeko. Abakwata waliwo nno n'abaasibanga abakazi n'abasajja jasi lwakwambala ngoye. Bino byonna byeddamu bwezzi nakyemalira byakola ng'agenda kuvaako. Era tukubiriza bannayuganda okubeera ready. Mubeere ready kuba mission eryemu 2021 era buli kimu kijja kuggwa. Wabula nziramu okusindika warning eri bannayuganda. Ebyambalo poliisi bye yatutte temulowooza nti yatutte bya bwereere. Eyagala tandika kubyambala, eyagala tandika kufuna bavubuka babyambale ebya NUP babikoleremu effujjo. Baagala tandika kwambala byambalo ebyo ebya people power babikoleremu effujjo, bakuba abantu, batta abantu. Era mubeere beegendereza nnyo. Sinti buli gwogenda olaba kati mu kyambalo kya people power tiwa people power naddala mu biseera bino betwerokedde ebya rallies. Lwaki nkugamba bwentyo? Abakyala abo be mwalabye abakwatiddwa baali baagaana okuguza abantu be batamanyi ngoye za people power. N'engoye zennyini mwazirabye nga ziviira ddala ku kitebe wali, kubanga tubadde twewala nnyo okuziwa abantu abatali ba people power ddala, kubanga abantu baba n'ebigendererwa ebikyamu. Naye mwalabye poliisi finally yaleese amagye n'ekwata ebyambalo byonna. Ebikolwa ng'ebyo tubivumirira, wabula tubagamba mwebereremu nnyo era mubanje ne baganda baffe bonna abakwatiddwa. People power, our power. Timu Kyagulanyi TV tubeerako nnyo era atubasabanga musharinge. Katukomewo live n'omubaka w'e Nakawa West Joel Ssenyonyi atulabe ate atuuka atya waka, kubanga baagala kumusiba ne ba honorables abalala abali wano baagala kubakwata. So mwebereremu nnyo. People power, our power. Katukomewo.